Gravity Omutujju ebibye ssi birungi. Ekikolwa kye yakoze okulumba His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu atamukolangako lutalo lwonna gwatali nti oba abadde amubanja, ekikolwa kye yakoze okusitula omusenyu ne seminti n'abitwala ku bbiici ye, Bannayuganda bagamba nti ekikolwa ekyo kiraga bulazi nti omuntu oyo alabika tali yekka. Omutwe gwe alabika ng'aliko akazoole era basazeewo okumuyamba nti bo bagenda kwekolamu omulimu waakiri bamutwale e Butabika akeberebwe omutwe bwe kizuulibwa nga ddala musajja mulamu bategeere nti aliko obubeezi eyamutumye naye bagamba nti tumuyambe ng'obudde bukyali kubanga ayinza okuba nga tali yekka. Njagala owulirize akatambi kano otegeere Gravity Omutujju baani abagenda okumuyamba ku mbeera eyo ey'omutwala akeberebwe obwongo. Naye teweerabira nti pulogulaamu zino zikutuusibwako Haji Ssettuba omusomi w'edduwa. Haji Ssettuba omusanga ku ziro musanvu ziro ssatu, asatu mu emu, asatu mu mwenda, abiri mu ttaano. Haji Ssettuba mukubireko omubuulire ensonga yo gy'oyagala okukuyambamu. Ne bwe biba bizibu bya mirimu abikolako. Ne bwe buba bulwadde nga bwakulemerako, Hajji Ssettuba abukolako. Akusomera busomezi ku dduwa ze, wamma n'otasigala kye kimu. Ka tugende mu maaso n'okuwuliriza akatambi ka Gravity Omutujju tumanye b'ani abagenda omuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abampiza n'abadala mwenna balamusizaako nnyo. Ebiseera ebisinga obungi abantu abeebuza amagezi baba beetaagako ate abayinza okubayambako okubazzaamu amagezi. Olwaleero njagala nyambe muganda waffe ono Gravity Omutujju. Muyamba mu mbeera ki? Gravity, byonna by'oli mu kwogera ne by'okola omuli n'ekikolwa ky'okoze ekyokukwata omusenyu ne seminti n'obivuga n'obitwala ku ttaka ly'omusajja ku ttaka ly'omusajja lyeyagula ssente ze okutali zizo, kyentegeeza okutali za muwa musolo, nti oba yali akolera gavumenti nga minisita, omusaala gwe bamusasulanga oba sente zeyabba nga minisita wa gavumenti mweyagula ettaka, tikati ogenza oddibanja nga gwe omuwi w'omusolo tulinako olinako hakkiyo, kuba baminisita ba Museveni abasinga obungi essaawa eno ebyobugagga bye balina tubirinamu emigabo nga ffe Bannayuganda, kubanga babigulamu sente zaffe ez'omuwi w'omusolo ze babba ezaalibadde zitukolera ebyo bye zirina okukolera bye zirina otutukolera ne basalawo ozikolamu ebyabwe ne famire zaabwe. Kitegeeza nti tulina omugabo mu byobugagga by'abantu abo. Bw'okeera enkya n'ogenda ku ttaka lya Kasaija ng'obanja nti kuno kuli tulinako omugabo gwaffe ng'Abannayuganda, oba mutuufu, kubanga Kasaija minisita ate mubbi, kuba ali mu babba amabaati. Kati mabaati gokka ge twategeerako agabbibwa, naye twamulabanako nga bamucunya ku byekisaawe ebyabachina, natuuka n'okugamba muye yasayininga ndagaano nga ziri mu China, tiyamanya byasayininga, obwo bwonna bubbi. Twamulabako nga bamucunya ku byennyonyi ne Azuba eyo Uganda Airline, obwo bwonna bubbi. Kati abantu ngaabo singa bye mugenda ne mukolako effujjo eryo, singa bye mukola bya mugaso nnyo eri eggwanga lyaffe, kuba tubulamu abantu abalina loo efaanana bwetyo ng'asobola okugenda n'agikola ku babbi ababbye essente z'omuwi w'omusolo. Oba mutuufu nnyo, kubanga oba obanja musolo ogwo gwe wawa ogwali kuzimbidde eddwaliro, n'asalawo n'amabaati agaali gagenda e Karamoja okugazimbamu ekiyumba ky'embizzi. Abo be bantu bemulina okukolako effujjo eryo, oba okitegeera. Ekyokubiri, muganda wange, beera mwegendereza. Gavumenti eno gy'ozannyirako y'abamafiya. Omanyi bulungi enzija gye bajjamu okubeera nga bawamba Uganda nti baayita mu kutemula bantu. Kitegeeza kigambo kutemula ku bo tebakirinamu buzibu, era byebimu ku bisinza obbakuumira mu buyinza, oba okitegeera. Essaawa eno bakyalina omulambo ogukyabadibiridde nga bakyanoonya ejjirikiti kwe bagusuula likyababuze, gwe mulambo gwa Richard owa Bugingo. Bw'owuliriza enjogera zaabwe zonna zibazzenga boogera, bagezaako okulaba nti bakuba ekyokufa kwa Richard nga bakizza ku opposition, nga bakizza kuba NUP. Enjogera za Bugingo bwe ziraga, enjogera za Gashumba bwe ziraga, enjogera z'abasajja mivule bwe ziraga, bagezaako okulaga eggwanga n'oditeekateeka nti mu NUP mulimu NUP n'abatemu beegula ne bagenda batta abo abavuma. Pulezidenti waabwe mu njogera yaabwe kyebakola ki kyebakulaga essaawa eno ne Isma Iculi ba nakati akyabadibiridde, bakyanoonya awatuufu aw'okumufikisinga nti wano ono ye yamutta. Akyababuze, akyabali mu nsingo zaabwe, kubanga ensi ekyakibateekako era ekyakibasibako nti be bamutta, olw'okuba tebavangayo kutulaga mutemu yatta Isma Iculi. Era okyalaba ne bapropagandist baabwe essaawa ku media nga bavaayo nowulira nga boogera ku Isma Iculi, era nga bagezaako okulaga ensi nti olwokuba yavumanga Bobi Wine n'opposition, abamutta opposition. Ebyo byogerwa obiwulira. Kisajja ggwe, njagala kuzzaamu magezi olwaleero oba otegeera. Okimanyi nti ekikolwa ekyo kyokola ekyokuvuma Bobi Wine awatali nsonga yonna wadde kyakkoze, n'okola n'obujuzi obwenkana bwe butyo, okimanyi nti abasajja basobola okukutta baprovinga ensi nti abopposition be bakusse, kubanga wavumye Bobi Wine n'otuuka n'okukola ekikolwa ekyobujozi, n'otwala obuseminti, obusawo bwa sementi bubiri ku ttaka lye n'obusenyu bwe wayiyeewo, n'otuuka n'okuyita omusirikale akuuma beach ye ajja asitule seminti amuteeke mu ono ye yamutta. Akyababuze, akyabali mu nsingo zaabwe, kubanga ensi ekyakibateekako era ekyakibasibako nti be bamutta, olw'okuba tebavangayo kutulaga mutemu yatta Isma Iculi. Era okyalaba ne bapropagandist baabwe essaawa ku media nga bavaayo nowulira nga boogera ku Isma Iculi, era nga bagezaako okulaga ensi nti olwokuba yavumanga Bobi Wine n'opposition, abamutta opposition. Ebyo byogerwa obiwulira. Kisajja ggwe, njagala kuzzaamu magezi olwaleero oba otegeera. Okimanyi nti ekikolwa ekyo kyokola ekyokuvuma Bobi Wine awatali nsonga yonna wadde kyakkoze, n'okola n'obujuzi obwenkana bwe butyo, okimanyi nti abasajja basobola okukutta baprovinga ensi nti abopposition be bakusse, kubanga wavumye Bobi Wine n'otuuka n'okukola ekikolwa ekyobujozi, n'otwala obuseminti, obusawo bwa sementi bubiri ku ttaka lye n'obusenyu bwe wayiyeewo, n'otuuka n'okuyita omusirikale akuuma beach ye ajja asitule seminti amuteeke awo, nga gwe otulaba oti beach eyo eri worth obusawo bwa seminti obubiri. Pulidde muganda wange Saimo akubye omwawo ekibalo n'abalanga byonna bya waspendize 128,800. Bw'otunuulira bwoti beach eyo nga bw'ojja beefaanana, eri worth 128,800 gye waspendinze. Naye okulaga nti abasajja bakkakkamu era batendeke era bategeera, azze n'akusitulako ne seminti namuteekawo ku mulyango gwe, n'ovimba lwaki okoze kyabbeeyi kyamaanyi nnyo, n'otambula n'ogenda. Kumba oli ye mugezi, amanyi butya bahandlinga abasiru. Tokimanyi nti abasajja basobola okukutta ne bavayo ne baprovinga ensi nti bannaye bulijjo tubagamba opposition batemu, kati noono bamusse olwekyo. Akyababuze, Bannayuganda bwe akyabali mu batategeera nsingo zaabwe, bakozesebwa kubanga nga ensi tebamanyi biki bisobola kuva mu ekyakibateekako era mbeera. ekyakibasibako nti be bamutta, Bakozesebwa olw'okuba tebamanyi nti tebavangayo abakozesa kutulaga mutemu yatta ate ye Isma Iculi. mutemu nnakinku. Abantu Era baziise okyalaba ne bapropagandist bayitirivu baabwe obungi, naye abangi ne batalabira ku ebyo ebibaddewo nti gundi baamukozesa naye yakkakkana ali ludda wa. Bakozesa Jjajja Iculi nga yabaagala, yakkakkana ali ludda wa. Kale ne weewuunya nti abantu abakulu ng'abo nga balabidde ku bibaddewo ne batayiga, bwe banaaba bafudde nti era Bannayuganda basigale nga bakaaba nti gundi bamusse. Kale ensonga ng'ezo, Bannayuganda tukozesenga mitwe gyaffe tumanye nti lwaki gundi baamukozesa ne bamutta, gundi gwe baakozesa ali ludda wa, lwaki baamusuula. Bwe tunaayigira ku ebyo, osanga tunaayiga okukozesa emitwe gyaffe ne tutakozesebwa, ne tumanya we tulina okukoma nga tulumbagana abantu.